mwebale nnyo mwebale eddala okubanga mugoberera oli ku mukutu guno gwa Uganda Lifestyle. Nze Salina Sif, mwasuze mutya mujebaleko kambala museeku mpozi naisa museeku enjawulo. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatu. Nkakasa muteredde era nga muli ntende yonna gye musinziira okubanga mugoberera, kale kyamaanyi nnyo era kyamakulu nnyo. Kakati nno waliwo amawulire agatasanyusa. Ekyuma kya gaasi kisse abantu babiri embalala kibaluse oluvannyuma lw'okuba nti wabaddewo akisala nga munaye akyagala mu scrap, so ng'ate omusirikale asse mukazi we ng'abaana be babiri batunula we bati ng'alina lubuto era naye olumaze ne yeekuba essasi n'ava mu bulamu bw'ensi eno. Mu mbeera y'emu waliwo omusirikale wa poliisi attiddwa ono nno ng'abadde mukuumi okumpi n'amaka ag'omulamuzi saidi z'eri Soroti. Gano gonna mawulire siga ssanyu bw'obanga mutuufu otunuddemu bintu bya kufa na kuba nti bulamu bugenda. Yes, embalala abavubuka bambi babiri abasobodde okubanga bava mu bulamu bw'ensi eno okuli omukulu Baker kw'ossaako empozi ne Yasini nga ge mannya agasinze okubanga gategeerekeka ku bantu bano oluvannyuma lw'omu ku bo ategeerekese nga Baker eyadde agenda maaso n'okubanga ati akuŋŋaanya n'okubanga musuubuzi wa scrap ng'agezaako okusala ekyuma oba kitwalise silinda gas oba ekyuma kino ekibeeramu gas. Ndoza abakozesa gas mukimanyi abagenda ne bakiteeka mu gaasi waggwamu ne bagenda ne bongeramu. Kakati ekyuma ekyo ndoza oboolyawo kyali kyakaddiwa abantu babironda babikozesa mu scraps babikolamu ng'omanyi nti scrap abantu engeri gyebabanoonya ebyuma n'abakulu bano bwe batyo ne bagenda maaso n'okubanga ate mpozi bakuŋŋaanya ebyuma eby'enjawulo era ng'ono abadde kukuŋŋaanyiza erimu erya scrap. Bw'atyo yadde agenda maaso n'okubanga asala silinda eno oba ekyuma kino munnange bagezaako mulabula ti ekyuma ekyo tewali kisazi, kiyinza okuba ekyobulabe, kiyinza okuleetera obuzibu, kiyinza okubalukira wano. Munnaye ye n'atawuliriza n'agenda maaso n'okubanga akisala. Mu kukisala ebyaddiridde tibyadde birungi, gas bw'atyo yagenze maaso n'okubanga abaluka era bw'atyo n'abanga explosion yadde y'amaanyi nnyo. Babiri ne babanga basanyewo so ng'ate abala basatu balumiziddwa bya nsusu. Abiri abagenze maaso n'okubanga bafa bwekawadde Baker ono yadde agenda maaso n'okubanga asala ekyuma ekyo kw'ossa ne Yasini bambi ono nno yabadde makanika kumpi awo ne kuŋŋaanyizo lino erya scrap. Garaji we yadde munaye agikwasaganyiza munaye naye tebyamutambidde bulungi naye obulamu bwasobodde okubanga bugenda. Abaalumiziddwa kwabaddeko Gashon Kamusiime, John Tumwebaze, bano baalumiziddwa bya nsusu era baddusiddwa mu ddwaliro basobole okubanga bafuna obujjanjabi bw'enjawulo obulamu busobole okubanga buddingulu. Era okusinza ku mbeera eyabaddewo bw'atyo omukulu Samson Kasasiri ng'olondoye mwogezi wa poliisi mu bitundu by'eri Erizi oba region ya Erizi yakakasize enteekateeka eno aga munnaye embeera bwetyo byabadde byadde embalala era nga mu kitundu kino eky'Ennyamityobola. Abamanyi embalala mu kitundu ky'Ennyamityobola we wabadde enjega eno etayisizza batuuze kw'ossaako mpozi n'abantu baayo bulungi. Kakati nga nvudde awo waliwo omusirikale bambi kitalo ekya abantu bano naye waliwo omusirikale eyategerekeseeko erya Kopolo Fred Wolukawo myaka 34 ng'ono abadde mukuumi ku prison ey'Empigi oba Mpigi prison eyagenze maaso n'okubanga akola ekyajapu ekyetere bw'atyo n'akwata emmundu n'akuba mukyala we ng'ali lubuto amasasi agamugye mu bulamu bw'ensi eno kabula olabye ng'embeera eri bw'etyo naye neyeekuba essasi. Ono yalwakedde ng'olunaku olulala we lukya bw'atyo n'agenda akole emirimu gye. Jukira nti abantu bano ebiseera ebimu emmundu tebasula nazo naye yakedde n'agenda n'agenda n'afuna emmundu. Kakati munnaye yazze waka n'agamba banne kange ne nfune kacayi. Bwe yagenze okufuna kacayi munnanga ate ebyavuddeyo tiyadde birungi. Ono yakubye omukyala amasasi abaana babiri abaabwe ne basigala nga bakuba enduulu emiranga. Bw'atyo yo yalabye ng'embeera eno bw'etyo ebaddewo zanagamba nange siina gye ndaga era nange ekiddako bagenda kunsiba oba kunzita. Bw'atyo n'abanga yeekubye essasi mu bulago baamusanze kwekikuba mukono naye ng'omukyala ye yafudde dda. Omwami ono munaye ekikuba mukono naye tekyatutte ebbanga ddene naye n'ava mu bulamu bw'ensi eno era bw'atyo okusinziira ku
ku kitongole ekyamakomera kyakakasizza enjega eno yabaddewo era bwe batyo ne bagamba nti omukulu ono bagenda kuba nga ate bakola okunoonyeza okusingawo ku nsonga eyo era DPC owa poliisi ey'MPG omukulu Christopher Luhinde ku certain mpozi ne DPC wa makomera Moses Kanyike bagenzeewo okulaba embeera n'ogwabadde naye ng'omukyala amanyi yabadde Enus Abeniitwe emyaka 27 ng'ono n'abadde musuubuzi w'amatooke mu katale k'MPG oba musuubuzi wa mmere mu katale k'MPG. Omwami n'ekyamusiza mukyala we nno byampuna kumutebereza nti ayenda oba okumutebereza nti yandiba alina abasajja ab'enjawulo baayogera nabo era baakolagana nabo ye ng'omwami agamba nti ono amulimbalimba abayita bakasitoma be naye ng'ekituufu kyayika nga yeyagala nabo kakati kigambibwa nti amu kwaba bagenze maaso n'okuba nga bagobera ensonga nti omukulu ono yagenze maaso n'okuba nga olunaku oba olunaku olwavudde ku kolu yayogedde ku ssimu olunaku lulamba nga kirayika alina byagenda maaso n'okuba nga akwegamba kwegamba nga yayogedde ku ssimu ebbanga eryatutte kwegamba ekiseera ekiwanvu kwegamba nga aleka alina byagezeko okuyigiza naye nga badde ajja yeewera nti singa mukazi we anaakizuula nti ayenda ajja mutta naye yette kale nno abakuumaddembe simanyi ensonga zino lwaki bazikwata we batyo kubanga omuntu alina ekisinga bwe kityo alina okuba nga mutuufu yeewala nnyo ebigambo ng'ebyo yadde okunyiiga kubanga munnange obusungu kintu kibi nnyo ogenda okumaliriza ky'okoze olw'obusungu ng'ate munnange wejjusa kale nno bw'atyo abagenzi enteekateeka zonna n'ebirala byonna nga ebyagenze maaso n'okuba nga bibeerawo munnaye tujja kuba tukubuulira naye nga waakiri ekyo kyo tusobola okuba nga tukikugamba mu kaseera kano kale kitalo nnyo eky'abantu we batyo kakati nga nvudde waawo waliwo omusirikale wa poliisi ne bambi yattiddwa ono nno n'emmundu ye n'etwalibwa ero yadde okumpi n'amaka g'omulamuzi w'e Soroti omulamuzi ono Justice Ajij Alex Makai bw'atyo nga ye mulamuzi w'e Soroti bw'atyo ono yadde ajja ku mulimu kukuuma ekawungeezi era nga yabadde kagaali ke asotta ajje ku mulimu akuume munnange bw'atyo bagenze maaso n'okuba nga ate bamuteega ne bamukuba okkakkana nga mugyeko emmundu ate ne bagikozesa okuba nga baamusse ne babanga n'emmundu bakuliise nayo omusirikale ono yategeezezzeeko erya Sergeant Amuria Gideon bw'atyo munnange bwe yavudde mu bulamu bw'ensi eno ebintu by'ensi munnange byewuunyisa naye nga byebyo naye nga incident y'emu oba eyeefaanyizaako butyo yaliwoko embalala eyo gye buvuddeko era waliwo omusirikale omu yali agenda maaso n'okuba nga akuuma amaka g'omulamuzi embalala era naye bw'atyo yakubibwa mu ngeri y'emu amasasi nga mmundu yennyini kyenkana gye bakozesa abanga gye bakozesa ne abanga bamutta ate era ne bakuulita nayo so kakati nange na wano bwekityo bwe kyefaananyiza era bwe kyabadde omukulu ono baamusse emmundu ne bakuulita nayo so poliisi yabakanye dda n'ogw'okunoonyereza era ekitongole ekiramuzi munnange kyakakasizza embeera eno nti munnange yabaddewo era ne bagamba bagenda kubanga babakana n'ogw'okubanga banoonya abagenzi maaso n'okubanga batuusa ku musirikale waabwe oba ku musirikale ate obulabe bwe butyo kale munnange tusaasira nnyo famire z'abantu abaviiriddwako abaabwe era tusaba Katonda abagumye mu mbeera yonna n'okubanga ate obulamu bagenda maaso n'okubanga okukwasaganya mu bwire singa obulungi nze salina sifa kumata kumira mpeera asalamu alaikum.